Okosa first line webenge kozi okosa kwate munakola notafuda mu obate wetaga second line era wowuliranga signs okyazulira naye olusobola kubera musayinga malaria akyalimu osobola okulakira ddala cells ezafudde ezakawuka ka malaria nga bazirabamu oluse basangamu n'ennamu bwabazemu okukebera omusaayi kati okujjako nga biganye ogenda ku artisunate okujjako era nga biganye tudda ku queen third line kinabadde mbuuza wali musawo omusujja guno gusobola okuleeta okufa kituufu nnyo era gusse bangi bagenda abantu abamu bagenda okugenda kubanga lwaki nkibuuzizza abantu batera nnyo okugamba alimu olusujjasujja ndimu olusujjasujja omuntu n'akitwala atyo tulina nno kati obudagaladagala obwajja mbusubiriire okutundatunda mu bantu kati ekyokugaya omusujja gwa malaria ne tutya nnyo obulwadde nga siriimu kyekireetedde malaria okututta okusinga olusi n'esiriimu nti malaria bw'aba akukutte osooka n'ogamba anja kuwona n'ogendako mu kiriniki era n'ogamba obunga bw'obadde oyita bwasikola ate nga tebusobola omulala yatugambako nti nze zino kapusi eziriko ekyeru ze zimponya omusujja naye nga musujja amira ki kakali awo kayo ke bakayita indoseed buno bwe battisa emmezi kakendeeza temperature kawonya na bulumi ye ka indoseed ye agamba nti yeyonze indoseed pain killer yes ambulira kati yenga agamba nti yanza ku kapiso ke kamponya kumbe ye kakendeeza bugumo lyali obulumi buli bwalina nga bye bikkakkana kati singa oba onyoomye malaria paka kweyo level ojja kgenda okutuuka omutreatingira ddala olusinga buyise bagenda okunoonya obusawo obujjanjabi ng'obudde bubayiseeko ng'omusujja gulinnye ku bwongo omusaayi gukendedde mu mubiri nga temperature yalinnya gulinnya ku bwongo abantu ne bagwira ddala eddalu nagwe eddalu nga malaria ne mu mwana abaana abasinga lwaki tugabeera abaana abasinga abato abadde atambula n'ataddamu kutambula ne bucyankalanya obwongo kati ng'ate obwongo bwe bufuga omubiri busobola okuba nga bukosezza ekitundu ekifuga okutambula nga tekyasobola kutambula omwana n'alemala kyetuyita muta n'alemalira ddala abadde atambula n'alekeraawo kisobola okuba nga kikosa okwogera kyetuyita speech mu luzungu n'ataddamu kwogera oba n'ebitundu ebyo biri mu bwongo bwe gulinnyayo gukosa ebitundu bwe guba gulinnye ku bwongo kyekisinga okutuleetera beba abaana abamu abasinga abalina obulemu ku mubiri byabwe nga byava kulwala teyali poli naye ng'atandise okubeera kupodi yenna alemadde lwa musujja ogwagenda ku bwongo era atambula ng'ayimiddire ng'atandika kwavula bwavuzi nga takyasobola kukola byabadde akola kati eventually abalala bw'obanga ogenze mu ddwaliro nga bwayitidde ddala mu bulwadde yeesika bw'aba mwana muto yeesise omusujja gw'amaanyi omusaayi nga gumuweddemu bwe guba gumuweddemu bagenda okunoonya oluusi gubula gubeera ku dimandi nnene bagenda okunoonya okumuwanga oluusi ng'ali mu kyalo wala nnyo hard to reach area agenda okutuuka ewali eddwaliro ng'obudde era bw'ayise afiira wali ku kazwaite nga bagenda mu reseeve mukwano gwange alaba puroguramu eno kuno kulabula omusujja gutta omusujja gusuula eddala omusujja gulemaza kugukebera mangu gwe wennyini alina omusujja ogwo gw'olina okunoonya omusawo kubanga omusawo kwasinziira kugamba nti olina malaria biri by'omugamba akubuuza nga gwe weetute n'omugamba nti mpulira kino na kino ebyo kwasinziira agambe nti kati katugende mu laabu tukukebere gwandiba musujja gwa malaria era bw'aba talina laabu akuteeka buteesi kuki ddagala lya malaria musawo njagala tutuuka ku nsonga yo biki bye tutunuulira bye tuleka
butafaako naye nga bibivaamu ensiri zino n'omusujja guno okubanga gutaayaaya mufe era nti mwe mutugamba nti okuziyiza kusinga okuwonya nga bwe tuba tubyetangidde tuba tuguziyiza kubanga amazima nze kuwulira ngwata ndi muzibu nnyo awakawa sooka empeke ze mutuwa zikaawa ekyokubiri zisiibukamala kati nze nina obuzibu omusujja bwombuwulira nawa mulala ali eyo nga nemmanya bwengwewala kiyinza okunyamba ekisinga era nga bwogambye kuziyiza kusinga okuwonya nti singa tuba tulabuukiridde bino byengenda okugera wammanga tujja kuba tuwona omusujja gwa malaria nti byereeta bye tuyise complications era byetujja okulaba emaaso nti ebimu tebiddizikibwa amabega ng'obwongo obukyankalanye osobola obutabuzza amabega buddamu kukola nga bwe bwali bukola kati bino wammanga bye tulina okukola okulaba nti tuziyiza omusujja gwa malaria abandaba bino wammanga byebintu bye tusobola okukola okuziyiza omuntu yenna okufuna omusujja gwa malaria ekisooka kya byonna kyangu nnyo okulaba nti wetusula ku kitanda kwetusula tulina akatimba akaziyiza ensiri okuyingira mu kitanda omwo oba mu buliri nti akatimba ako kalina okubeera ke tuyita treated mosquito net babeera bakanyikamu eddagala nti ensiri singa ebezzi neekoonako ensiri ekolaki efa abamu esobola obanga sika treating oba taliimu ddagala olwo batambuza esobola okuwaganya era nekolaki ne buli webeeguddeko obugwi bweti era akutuyita mosquito wekatuukira okutta ensiri musawo tekayinza kutta muntu nga si omukka bwako bwe baba bakakaku oba nga bakakagula tukulagira okukaanikako ebweru empewo neekafuuwako kati olunaku lulamba ng'omaze okukaanikayo osobola okukakozesa kubanga abamu balinako abasiiwa singa aba naddala abalina alaje obudagala obulimu bukola ki busobola okubasiiwa kati bw'omala ng'okateeka bulungi nnyo ku kitanda naye olina okumakinga sure oba okulaba nti ensiri teziyingidde munda gyoloogalidde munda awo wennyini bwenjagala waliwo omuntu agamba naye baatugamba okusula mu katimba k'ensiri nkasulamu katimba kafaanana kati omuntu alina kasulamu ngeri ki olina okukasulamu n'olaba nti ensiri ate teyingiddemu ogiggaliddemu kubanga era osobola nti nze nsula mu katimba ak'ensiri naye ate ne weesanga nga oziggaliramu era ensiri zijja kuluma era omusujja gujja kukwata ate abalala asobola nti nze nsula mu katimba ka nsiri naye ate nga yeebaka ssaawa 5-6 naye ate nga ffe tumanyi nti ensiri ezisinga okutambuza omusujja gwa malaria zitandika awo ssaawa 4 okuva ku ssaawa 4 paka 12 ez'okumakya bw'oba weebaka leeti wamanyira okwebaka leeti kyangu nnyo era okufuna omusujja gw'ensiri ova nayo mu ddiiro ng'ekulumye n'ogenda mu kisenge nga yakulumye edda nga tizinnawera nga zaaweze edda ssaawa 4 zisinga nnyo okutambula wakati w'essaawa 4 ne 12 ez'okumakya zino ezitula okutuluma saawa ezo tezitera kutambula ekitegeeza si buli nsiri nti esobola okuleeta omusujja ensiri eyo oba ebanjawufu tuyita female anopheles mosquito ensiri eba nkazi eyo ekutambuza abakazi nga si bangu mu nsi muno ayo si mukazi anti ensiri enkazi enkazi anti abakazi awomu babazibu musawo awomu babazibu nnyo naawe nedda si fensiri ekyo kikwatagana na nsiri sebo kati ensiri esinga kutambula wakati w'essaawa 4 yesebo era omusujja utera okusinga okulumira abantu batera okusinga okugufunira kati w'essaawa 4 ez'ekiro ne paka ssaawa 12 ez'okumakya nti wano mu ssaawa zino 2-3 ototera kufuna mangu obulwadde kakati tuzeeyo kubiziyiza kuba ekisoose tuleyo akatimba k'ensiri waliwo nababusulamu nga bulimu ebituli anti era byebyo byeŋŋambye nti ensiri woba ogiwadde omwaganya okuyingira munda mu katimba tolina kyoziyizizza instead oziwadde kyakulya oziggaliddemu nga tetunaviira ddala katimba eddagala kiyinza kutwala bbanga ki for example ogamba nti kuba akatimba siina kooza era bwe mba nkozezza nkola nti eddagala terivaamu eddagala livaamu naye ate
ebiseera bwe babigenda osobola okufuna oba akatimba akalala oba oluusi wennyini osobola okuddamu neweebuuza ku basawo ne bakulagirira eddagala lyosobola okuddamu kanyikamu obuuza abasawo gye wakajja basobola okulagirira ki so tekitegeeza nti olina kukasulamu forever and ever osobola okukasulamu bulamu bwo bwonna kubanga olw'ensiri ffe mu uganda mwe tuli mu tropics baziyita tropics region eyo nti eyesinga okubeeramu ensiri kakati ekiziyiza ekisooka kyakusula mu katimba k'ensiri nsuubira tukimaze bulungi ekiziyiza ekiddako nti bwe tuba tugenda obudde buwungedde tulina okuggalawo amadirisa n'enzigi ez'ennyumba ng'obudde bukyali tukendeze ku nsiri eziyingira mu nju ojja kuddira ogambe nti akatimba mwekali nsula mu katimba naye nga zize waggalidde mu nnyumba nazo mpitirivu n'ezimu ddiiro zijja kuweweneramu kati omugezi aggalawo nga bukyali ensiri ne zigaana okuyingira oba ne ziba ziyingira eziba nga ntono tulagirwa okuyiggalawo zibe nga tezinnayingira tuggalewo nga bukyali ekyo nakyo kikulu nnyo kati ekirala kiyandibadde kikulu nnyo mu kompawundi yaffe mwe tubeera Kampala abalina kompawundi oluusi batono naye singa muba balina kompawundi ng'erimu omuddo guleme kuzika lwe guzika ensiri mwe zizaalira omwo tuba tutaddewo ki zaaliro lya nsiri leba woodi yaazo ensiri ejja neraba nsiri gyennawayo negigamba kakulike feno nga tulwa eyo leba ground y'ensiri leba woodi musawo mu woodi simwe wabeera open space tetujja giyita woodi mane nga nazo zirina woodi egenda negigamba kakulike kaanaki nazadde kakyala akasinga okutambuza nti oba oziwadde omukisa okuzaala era zijja kuzaala ziwere bulungi nnyo zirina we zeekweka n'ekirala mu kompawundi zaffe ewakaawo bwe tuba nga tulina ebinnya mu kompawundi nobanga bituulamu amazzi oluusi sizoni gye tulimu yankuba enkuba nejjanga etonya nga bitulamu amazzi awo ku mazzi ago ensiri era kwe zizaalira era olaba nga ensiri namba y'ensiri eyongera kubanga abantu batera ogamba nga byenkuba ne bagamba ensiri nnyingi ne mu sizoni y'akasooli sizoni y'emiyembe bagamba bagiyita na Ssebaaseka omwami bamusanga yeebasse azinza amannyo kumba afudde yafa ng'agize tulaba nnyo kasooli bagamba nti kasooli yaleeta musujja si ono gw'olidde sizoni eyo ey'akasooli bino ebikoola by'akasooli zeekwekamu nnyo era nze nali ngamba nti tubyawula nansiko eriranya kasooli yamuleeta tumulya mungi bikoola bino ebyakasooli ebingi mwezeekweka nga bono gamba nti olina ekisika awaka kasooli abanga ekisiko ekiri necessary kuba tojja kukitemawo yesebo kati awo abantu ensiri ne zeeyongera obungi ne tugamba nti ebiseera bya kasooli biyina ensiri tugamba nti kasooli aleese omusujja so tulina okugenderera awaka okulaba nti tusaawa omuddo ne gubanga mumpi otulaba nti ebinnya bwe wanga tubiyinawo tetubikkiriza kubeerawo kubanga era kusaidi y'abaana era bireeta accidents abaana ne bagwamu ne bamenyeka kati olaba nti obiziba bwobanga ewaka muyina ekidiba musobola okukibikkako bwekiba nga mukyetaaga era zireme kuzaalirako kati abantu abamu bwebanga amazzi ga kidiba naye nga tebageetaaga nnyo bayiwawo oyiro oyo bw'omuyiwako oba osobola okumuaccessinga omufuna oba oyiwako oyiro ku mazzi ne gatuula bulungi nga kati oyiro aziremesa okubiri tezirina bwe ziyingira bwe zipenetrating amazzi ago era olaba amazzi agamu agabeerako ensiri obulaba nga buzanyiramu obusiri ne bwe batanka n'ogiringizaamu olaba amazzi nga galimu obwo obusiri naye kwoyiyeeko oyiro tezijja kukola kikusobola kuzaalirako naye bwe tuba tusobola okuzibikira ebinnya ebyo tulina budde buyiwako oyiro njako ekidiba kitwala nti tukyetaaga kitujja okubikkako oba okusandika okuyiwako ki oyiro tetuziiza ensiri abantu abalala waliwo abaana ng'abalwadde ba siikoseero abo bo twali tubalagira edda okubiranga chloroquine buli wiiki naye ate kati twakyusaamu kati tubagamba bamire fansida kubanga chloroquine yavaawo omwana bw'aba ne siikoseero akosebwa nnyo seera eyo nga bw'olidde siko kitegeeza najjolo nti seero ze eziri semisaako kiva mu kuba okwetooloolamu bwe kati siko ye najjolo mu Luganda najjolo bagiyita siko najjolo ye siko atulaba omulungi waliwo abamu naddala ebusoga nejjambiya bagiyita najjolo kaba kantu nga keewetamuuko eno kayina kahando waokwata bakasazisa ssubi bagiyita siko musawo otandise n'okusomesa oluzungu nedda luno lumediko kati
cells eziri mu musaayi gw'omulwadde wa sikosero zeewetamu bwezi mu kifo ky'okubeera round zo zeewetamu kati zigenda ne ziraalira kati ziina olw'okuba zaakosebwa zo baazi zatonda bwebawezito zifuna obuzibu bw'amaanyi abantu awo malaria abakosa nnyo okusinga naffe cells tezisobola kumulwanyisa zimanyi n'okulaalira mu musuwa ne ziba nga ziraalira ne zikwata akatole ewantu kati singa omusujja gw'amalaria guba guzikuba mangu okusinga ki zino endala kati tubalagira okufunangayo fansida even if tannalwala kuziiza okuwa omuntu nga alina sickle cells balagira okumirangayo fansida buli wiiki kati omusawo era akubuulira ddoozi okusinziira ku bunene bwo kuba ku myaka gyo bwoba oli mulwadde wa sickle cell ekyo nakyo mu byonna obwedde okubira nnyo ku omusawo akubuulira bwembambi byemanyidde kisejjanjaba obwedde okubira nnyo ebiseera ebisinga situtera kwagala bantu kwejjanjaba olina okulaba nti okonsulting oba olaba omusawo abantu abasinga abejjanja oluusi bejjanja mu bukyamu newabeera mulwadde wa sikosero owa endosid yamanyi ejjanjaba naye ate singa yasooka n'alaba omusawo ne bw'aba nga olwedde omusujja gwawulidde nga gulinga gwa malaria osanga guno ate guyinza okuba nga musujja mulala ensonga oluusi bw'oba olabye omusawo ng'osobola omulaba kyangu omusawo waliwo nakano akantu nti basobola okuwa ddoozi omwana mumuwe kulirya eddagala lya gundi lyabadde amirako ekyo tetukikirizaako n'akatono olwogaba na ddoozi ebadde ey'ababiri n'efuuka ey'omu ne bwoba toziddeko kadoozi ey'omu n'efuuka ey'ababiri ebadde ey'omu n'efuuka ey'ababiri kiba kireese ekizibu ky'amaanyi nti omusujja tegujja kuwona kyekiri kye tubagambye ekireeta resistance nti omusujja ogwo gujja gaana okuwulira eddagala eryo omulundi omulala olw'ensonga nti obulwadde tebwawoze tebwawonye eddoozi yabadde ntono kiringa bw'onooleeta abantu babiri balwanyise abantu abasatu kati ate bakendedde mu maanyi tebajja kusobola kulwanyisa bali abasatu awo manya nti ki abasatu bajja kuwangula ki vox populi eddoboozi ly'abantu mukwano gwa olunaku olwo kujjukira kuza kwebuulirira lwaki lunaku lwa malaria kati kyetuliko olunaku lwa leero musawo nga tuwumbawumba njagala kwowulira akatalekeka njagala nakubivaamu akatalekeka ku musujja gw'ensiri agambe atulaba gwe byowulira byogana naye bino tebirekeka ku musujja guno naddala ku musujja gw'ensiri mu bakyala ab'embuto n'abaana akatalekeka abatulaba keekano omusujja gw'ensiri mu bakyala ab'embuto n'abaana kansokere ku bakyala b'embuto abakyala b'embuto kyandibadde kirungi nnyo nti bw'otegeeranga nti oli lubuto era nja kulemera ku kigambo ky'okulaba omusawo kati tojja kulaba omusawo yenna gw'osanze naye tukulagira okulaba omusawo akwatagana n'ebyakuzaala oba eby'abakyala si musawo yenna naye omusawo akwatagana n'ebyabakyala ate nga byakuzaala omusawo yasobola okubeera nga muzaalisa omusawo yasobola okubeera nga dokita naye nga yakuuka mu byabakyala kiba kikulu nnyo naye bw'oba tosobola kumufuna osobola era okwebuuzaako omusawo omulala yenna kubanga ffe mu community ekizibu nnyo okutegeera nti ono omusawo akola ku byabakyala gwolaba basawo otulaba bulabi basawo ffe era ne bwe tugenda mu ddwaliro buli ayitawo omusawo lunuma naddala ffe ab'embuto kati kiba kikulu nnyo n'obuuza ate tokkirizibwa mukyala wa lubuto kugenda kwejjanjaba nakumira eddagala yonna ly'osanze kubanga eddagala erimu likosa abakyala naddala nga bali mbuto mu nnaku ezisooka ezo mu myezi 3 egisooka nti omwana bw'aba tokkirizibwa kumulagamira ddagala nti omwana bw'aba nga atondebwa ebitundu bye eby'omubiri nga bitondebwa bisobola okukosebwa abaana abazaalibwa nga tekuliiko mukono abaana abazaalibwa nga tebalina kitundu kimu omumiro gwegatta ogw'emmere gwegatta n'ogw'empewo kati ne bazaalibwa nga balina ebintu ku mugongo olwo bibanga nkufu ku mugongo kati ebyo byonna
litataganyizibwa mugina emyezi 3 egisooka ng'omukyala ali buto kyoba olaba nga tetukkiriza abakyala bambuto okwejjanjaba oba kubira ddagala libasanze nga tebamaze kulaba musawo katagana nabyabakyala oba byakuzaala byabakyala ekyo kikulu nnyo kati tukulagira ng'oli lubuto okulaba omusawo oyo ajja kusobola okukulagirira ekyokukola naddala nga bw'obanga tugawe tugambye myezi 3 egisooka n'emirala gyonna egisembayo osigala ng'oli wansi wa mikono gya mukyalo oyo bamwami oyo omusawo w'abakyala abazaala ku baana era twandigambye nti amangu ddala ng'olabye obubonero nti buno bulaga omusujja gwa malaria oba musujja gwa nsiri bwetwayogeddeko mu kusooka bwoba okyabujjukira oba wakatwegattako mubaddemu okwokerera mbeeramu okumenyeka ennyingo mubaddemu n'okusesema olubuto okuluma omutwe gukuluma nnyo naye ate mu baana kizibu okwogera nti omutwe gumuluma era abaana bazibu nnyo okujjanjaba era ojja kulaba bulabi nti omwana ayokya omuzadde akugambye nti omwana wuuno ayokya tajja kugamba nti omutwe gunnuma era ojja kulaba nga yenna akola kyabumbujja buti muliro kati era nga tunamutwala mu ddwaliro osookanga kendeeza ki bugumo liri mu muliro n'omuyisaako amazzi ag'akasuususu saagannyogoga amazzi ag'akasuususu omwana ng'ayokya omubiri ate n'oyimuyisaako g'akasuususu ag'akasuususu simbadde mmanyi nti oleeta ekibuwera ekinyogoga n'omuyisaakyanene kuvaatera okugamba obwongo bw'omwana ojja kuba omukanga era obwongo busobola okucyankalana nga yeekanga ati kyebatera okugamba omwana ayokya muleeta ekiwero ekinyogoga kikyamu tekiba kinyogoga tumuyisaako ekiwero ekyakasuususu ekyamazzi ag'akasuususu bwe tumala ne tumuteekako ekinyogoga ku kyenyi kubanga ekyenyi kyo kiba kibuguma nnyo okusinga awalala wonna ko ne mu nkwawa ko na wano mu mbalakaso mu Luganda nnyo nate ekyo mbadde sikimanyi obo bayitawo mbalakaso kakati musawo njagala kusibule atulaba ne kosho kumusujja gwasi nga mbasiibula mwenna ababadde batulaba n'abatuuliza kino kyenjagala okussaako essiira nti omusujja gwa malaria tuleke kugunyooma gutta tugulabye nga gutta era gukyatta nti bye tulina okukola era byensaako essiira ebyo byonna bitwogedde mu kuziyiza nga mbibaddiramu nga ŋŋamba bwe nti tusule wansi oba tusule mu katimba k'ensiri akatreatinge oba akalimu eddagala tulabe nti nno twerabidde nti tulina amangu ddala ng'omusujja twakaguwulira tunoonye obujjanjabi ekyo nakyo kikulu nnyo tuba tuziyiza obulwadde okweyongera mu maaso oba n'obuzibu obunajja obutaddizika mabega tulabe nti bwe tusula wonna wayonjo tewaliiwo nsiri bwezisobola kuzalira nga amazzi agatudde mu binnya nga kompawundi eriko ebisikosiko oba omuddo ogutali musaawe naddala ebyo byonna n'okunoonya obujjanjabi obutuufu obutamala gejjanjaba musawo tweyanziza okuba nti okkiriza okutukyalira okusooka byonna so okutukyalira okutukyaza njagala wakukuka mu baana mu kuzaalisa abakyala abali embuto bikitwala tugende tujja kwetaaga nnyo naye njagala atulaba gwe kennyini omugambi nti engeri gye bakutende ku savinga obulamu omugambi nti era ojja kudda omuyambe mumutegeeze kubanga information is power abantu bagambe gwe kennyini nti tojja kuddamu kutukyaza oba ojja kukkiriza otukyaze twogere ku byobulamu ebyo ebirala bisinza okuleeta obuzibu abatulaba n'abatuuliza mwenna sirina buzibu kuddamu kubakyaza kubanga nasoma okujjanjaba era n'ensoma okusomesa ebikwatagana n'endwadde ez'abakyala abazaala ko n'abaana ate n'endwadde endala zonna nsobola ozijjanjaba naye nga nsaba bwe muba mulina obudde obw'eddembe ate nga tukwataganye muli baddembe okuddamu okukyala wano nembasomesa tweyanziza omusawo ono bamuyita musawo Namaganda Saala tubadde olwaliro lunaku lwa kujjukira oba okwebuulirira ku musujja gw'ensiri njagala kwebaza mukwano gwaffe atambudde naffe okuva puroguramu eno gyeyatandikidde tukugamba tujja kweyongera okufuna ab'ebyobulamu tutegeere obulamu bwaffe butambula butya
tunaddamu okumusisinkana ojja kuba n'ebibuuzo byo tujja kuba tubimuwandidde naye olwaleero twagala kuwumbira wano Kimuli Godfrey Magunda mannya gange tusisinkana lunaku lwanja ssaawa 2 paka ssaawa 3 Rogers yabadde eri mukumikisinga ebintu bino wabaddeyo dda sula bulungi